nga basinzira mu kafubo ke babaddemu n'omukungu okuva mu maka gwa President Major Emmanuel Kuteesa. Abayisiraamu bategeezezza nga ebalekeddwa ebweru mu nteekateeka za gavumenti ozokwekulaakulanya. Ono abadde akiikiridde State House Controller Jenny Bareche ng'akafubo keetabyemu abakulembeze b'Obuyisiraamu mu Greater Masaka. Abayisiraamu nga bakulembeddwa mu District Kadwe Masaka Sheikh Badru Wasajja abategeezezza nti bo beetaaga enteekateeka ez'enjawulo kuba eziriwo ng'emyoga ne Parish Development Model zikontana n'enzikiriza yaabwe zebabawa neke babasuubiza okuba nti azzaayo akenyongeza ako akeyongeramu ako ffe situkola ki situkkiriziganyibwa nako era situkakkiriziganyizibwako ng'abasalaamu. Ono awagiddwa District Kadwe Rwengo Sheikh Ismail Kibule n'omwogezi wa Uganda Supreme Council mu kitundu kino Isma Sesimba nga bano bategeezezza ng'enteekateeka endala omuli n'ebintu ebigabibwa okwejja mu bwavu Abayisiraamu wadde tebafuna mbizzi ne mu bintu ebirala tebaweebwa nkizo. Pulogulaamu z'olaba nga gavumenti ezze abakulembeze ne bagaba embizzi kirungi okugaba embizzi kuba abannaffe bazifunamu naye bagaba ente bagaba embuzi bagaba enkoko ogenda okwesanga nga bebawadde embizire bebawadde ente bebawadde embuzi bebawadde enkoko neneebuuza Abasiraamu bo balabikira wa. Sheikh Yasin Nseera omukulu w'ettwale ly'ekibuga Masaka agamba nti Abayisiraamu baludde nga bawagira gavumenti nga bateekawo n'essaala ez'enjawulo buli wiiki okusabira omukulembeze w'eggwanga kyokka mpawo kye bafunyeemu. Avunaanyizibwa ku kulondola enteekateeka z'amaka gw'obwa pulezidenti mu Greater Masaka Kano Hassan Kamba annyonnyodde nti babadde bagezaako okulaba nga wabeerawo obwenkanya mu nteekateeka za gavumenti kyokka nga bwe bategedde obukulembeze bw'Obuyisiraamu obutuufu bakwongera okukolagana nabo. Byonna oluvannyuma lw'okulumya eggwanga bakadde baffe baateekawo enkola ne balonda olunaku olwetongodde olw'okuna mu buli wiiki tukuŋŋaana ne tusabira Pulezidenti Yoweri Museveni wamu n'eggwanga okutwalira wamu nga twagala emirembe mu nsi ngera we yagireeta naye tubadde tutuuse okulemererwa n'oba Qur'an etulagira nti mugondere w'ekitiibwa Allah n'ekitiibwa Nabbi Muhammad n'abakulembeze ne kibanga kitukakatako okubanga tunaye ng'era pulogulaamu nga bwe zibadde zitambula nabo tubadde tubainvolvinga nga bafuna ebintu ng'abantu abaki abalala naye olw'okuba nti obwetaavu bungi ng'ate n'ebintu bye tuleeta tubireeta mu butono tebisobola kubasavinga nga bwandibadde bakola ki bwandibadde beetaaga naye nga tuzze tubawa ebintu ate n'embeera y'Obusiraamu obukulembeze bw'Obusiraamu engeri gye bugenda bukyukakyuka kati naffe tusanga obuzibu tubadde tetumanyi bukulembeze. Omukunzi wa NRM Joseph Sewava ategeezezza nga bwe balina enteekateeka ez'okusisinkana abantu ab'enjawulo basobole okwongera okubunyisa enjiri ya Pulezidenti ey'okulwanyisa obwavu nga bayita mu bulimi n'obulunzi. Enjiri gy'asomesa essaawa zino nti omuntu okulima emmere ey'okulya ku kasi kituufu tulina okulima emmere gye tuyita atalina acres nnya ne bwaba olina eka emu wano mu Buganda abantu abasinga balina eka emu oba bbiri atlist osobola okulimako emmere aye n'obaako nekyolunda. Major Emmanuel Kuteesa ng'ono y'akiikiridde avunaanyizibwa ku by'ensimbi mu maka g'obwa Pulezidenti Jenny Bareche ategeezezza nti basazeewo okusisinkana abakulembeze b'eddiini babayambeko okubunyisa enjiri y'enteekateeka za gavumenti. Okusomesa empisa oba okukuza abaana baffe obulungi mu familiz zaffe eddiini y'ensigo oba we tutandikira ffenna okutya Katonda buli kimu kyonna mu bulamu bwaffe kati waliwo bitusanze pulezidenti zaweereza tugenda kuzigoberera bazifulumye bazibaweereze.